Aina wali na yao vile ku bantu. Honorable Fiona. Yakoze omulimu gwota labanga laika alimu kwetawula. Aye bunne bunne na ojali banaye. Mandi yafiride mu ngalo z'oyo. Tusima nnyo mukwano. Nabalala bangi banaye tetulina budde tesobola kwogera buli muntu. Naye nga nneebaza buli muntu yenna. Buli omu yenna. Nkwebaza nnyo. Yemwe famire bantu bange. Mwebale okwerekera mande mu bitiibwa. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Erinnya lya kana kambata tunatera okulyejjako kati tekakyali kambata enimu. We have a very big family banaye. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Tusiima nsaba Allah abaddizeewo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Sinza beebaza kansuso banaye. Mwebale. Njagala Maya abasomere muko. Maya bw'amala basomera muko. Then Maya agenda kutuyitira minister. Ajje abeeko obubaka bwatuwa. Nsaba otwala kakisa kano. Okwebaza mukwano gwange. Atasobodde kunneerabira. Honorable Nabbanja. Saba minister. Mumukubireko mu ngalo z'amaanyi. Ambereddewo nnyo mu mbeera eno. Tanneerabidde kubanga. Namukubira ke mundu eyo nga tukyatandika eyo nga mukyala w'amaanyi nnyo naye yantwalanga eyo ewaka mukyalo ne tunoonya akalulu naye era Allah bw'amusitudde n'amutuusa ku leve eno tanneerabidde era mpita n'angamba ebyo badde ogamba ki kama mulungi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala saba Maya atusomeremu nsonga lwaki njagala abantu bano bayiga eddiini nsobole okwebaza Mukama lwatujje ne watutuusiza banaye Mukama wa buyinza. Mwagale nnyo Katonda kuba Katonda wa buyinza. Nnyo. Era natwala abaana bano njagala basome eddiini. Ne bwe ndiba nvudde mu nsi Katonda amanye nti namusiima. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Asoma Qur'ani bamukwatira bukwatizi muzindaalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بارك الله فيك. سوى الله سبحانه وتعالى أموكم من يا مدين كاتي مينستر أجاكو جياو نيني واد